kubanga simu y'omugenzi yasigalako omuntu wajikuba kote bajikwata ate waitedda chika ngaba wakubanga agamba lachite mpowa kachitegeza bategezachi simu y'omugenzi yasigalako wababa baganti bayali mubinga wala pe Kikomera lache simu ye bajisigazachi omubi bamutane ebintu bye era bagenda nabi ne simu bajisigazachi Bujulizi kibalachi bakoyeko Bujulizi simu bajisigaze wajikuba kote kwatibwa waitedda chika ngasatu ngaba wakuba kusimu ngakoyese simu endala kagala lachite mpowa kitegera kale tonefe twebuze kitegeza che chamanyi so nakulwa lero mwe kugamba nti abantu bagamba nti yafide wa spice okusinzira nze byembadde mpulira ayogera nebuka kafo boyampo bwanamba ya manager loja sina bwensobola kuwanka wanka oba kugana kubache kibadde chichi ekiroto che naye awali ensonga enkulu wenda abawasinga ekinyusi lwaki era wenja polisi etuyambe n'abasingawo omwana ono mukumujja ewa spice ebigambi bakwanze sala bako yakukusibwa n'atwalibwa paka mu ddwaliro spice dana nakwatagana ne timu ye eyalimu ne security ne batuuka oyo omusawo yakuba essimu ne bamuwa ebiragiro ne bamugamba oyo bwajja wano bubajjo muchi mamu kube bagambe kimu yabaddabba ere kya mustiza yakwatiddwa mu kisenge kyani kya spice Diana ne spice Diana wasula waliwo kamera waliwo embwa spice Diana ina security aina abauba sisubira omwana oyo yayisiwa okutuuka mu kisenge kya spice Diana security eyo yabaddewa gamba nti okumukubirako omukyala spice sigwe gusose na atapikinga ko simu edda namukubirako emirundi okutuusa lwe na giving up era kati I don't bother kumukubira kati mwawe okukyamubala babulabi kubanga olaba waliwo gate ate tuwadde tetufuna aba coincidence of insecurity so nga tubaleka nga tumanya wa spice ati tewaliwo ayira abantu be bayimbisa tetuinza kugena maso na kuinterfering na system ye defense kino kiraga ki wakati kino kiraga nti spice aina bakulaga nabo abantu singa nti ye wansi nti LOC tajimanya nti ba LOC yetwala ki twali kitundu kati ya life teko kubanti waguru waliyo abakola ki abantu singa okola ki okutu singa kwa singa kumanya kusinga fwe I was spicy. Nibamuteka kupishi moto kani mamtwala waliwonga bamukuba walaba konga bamukuba physically ah nze na usanga ngaba ngambudia twali eno wabweru katulya tu mumukube haina nakambe ngabakalina mungalo tabaze nakambe bamusanze ayingira mu kisenge kya spice nibamukuba ne tumujja ina dukira ne gali ya mu kinabiro kati je bamujja ndoza kwafutwa musanga okugeti nebagula gate police netuka nebamuteka ko nebamutwala zali sawanga mwe kumacha nkuba yali akacha sawanga satu kitundu lunako lwaliwa kumeko chenzi yukiranga ndoza baliwa kubiti yali mwengeri wa kubiri babuga yali wakuna mwe wicheno lwa kubiri lwa kuna kweze nako bibi nkuba yakera kutonya kumacha bantu gambe yali bwerere kitufu yali anduza yali ayambadde bwe bamukuba ne babuwanga babu bamwambula bamusula mbitundu ki wawe bamusula wenyewe okumusula ate bamusula
I'm going to go to the police. Obujulizi bwavaayo era kimu kibadde kitambula kuba waliwo omunene akiri emabega abadde akola ki adamba ku muzeeyi akola mu poliisi era abadde akiteekamu amaanyi kubanga essimu y'omugenzi yasigalako omuntu wagikubako tebagikwata ate wayita eddakiika ng'abaawo akuba ng'agamba lwaki temupowa kakitegeeza bategeeza ki essimu y'omugenzi yasigalako bw'abaawo baga nti oba yali mubbi nga walampa ekikomera lwaki essimu ye bagisigaza kiti omubbi bamutta n'ebintu bye era bagenda nabyo n'essimu bagisigaza bujulizi kibula kibakweka obujulizi simu bagisigaza ogikubako tekwatibwa wayita eddakiika ng'asatu ng'aba wakuba ku simu ng'akozesa essimu endala ng'agala lwaki temupowa ukitegeera kale twenneffe twebuuze kitegeeza ki ekyamaanyi ekiriwo ekikakasa nti ensonga eno si yakuteebereza omugenzi nga tannafa ekiraga ekikakasa nti abadde akolagana n'abantu abo ye yampa n'ennamba ya maneja Roja era njina n'emisimu yange muno kuba mbadde nga ntera okwogerako ne maneja Roja nga mubuuza waliwo omwana ali eyo naye nga simu eyanju yantinzaani waliwo omwana ali eyo agala Spice Diana amukwateko blow kiri kitya naye nga akoma kusoma busomi just message n'azirekawo nga tanziramu so omwana ono bwe yafudde kubanza amawulire g'okufa gansanga nna gye nali ne bampeereza message ku WhatsApp ne bangamba nsamba afudde naye mu kufa bamulonze salaama gye bamusudde ku luguudo ne mbuuza eyankubira ne mubuuza lwaki bamusuddeeyo naye engeri gy'abadde adiringira eyo kyaka bamaze okola ebyabwe ne bamukola ki ne bamutta oyo omwana amaze emyaka ng'ena ngekiroto kye kutuukirira Spice Diana either na kuyimba ko Spice Diana nezo broker zola wezo tuloza ndi abadde agenda gula boda boda oba ttaka nezo zaabadde tannayokya era kyannaku nnyo nti afudde ebintu byabirese bwati yabadde apanga kwokya agende abamuwe sent akwatagane ne Spice Diana amwe kolabo nga bwe bagiyita so olunaku lwaleero bwe nkugamba nti abantu bagamba nti yafiide wa Spice okusinziira nze bye mbadde mpulira ayogera n'obukakafu bwe yampa obwannamba ya maneja Roja siina bwe nsobola kuwankawanka oba kugaana kuba kye kibadde ekiki ekirooto kye naye awali ensonga enkulu wendaba awasinga ekinyusi lwaki era wenjaba poliisi etuyambe n'abasingawo omwana ono mu kumujja ewa Spice ebigambibwa kwanze saalabako yakukusibwa n'atwalibwa paka mu ddwaliro Spice Diana n'akwatagana ne tiimu ye eyalimu ne security ne batuuka oyo omusawo yakuba essimu ne bamuwa ebiragiro ne bamugamba oyo bw'ajja wano bwe bajja omukima mukube bagambe kimu yabadde abba era ekyamusiza yakwatiddwa mu kisenge kyani kya Spice Diana ne Spice Diana wasula waliwo kamera waliwo embwa Spice Diana aina security aina abawuba sisuubira omwana oyo yayisiiwa okutuuka mu kisenge kya Spice Diana security eyo yabaddewa ku sini we battidde muyinza oba mmote munnatuukawo naye okusinziira nze okunoonyereza kwange kwe nakakola ng'omuntu defense asula opposite ne Spice Diana naye yonna byakoleddwa nga ne defense talina kyamanyi ekyalo Spice Diana kwasula kiriko ssentebe oba chairman baali mukwese chairman yabitegedde wayiseewo olunaku lulamba Spice Diana wasula waliwo ba neighbors teri n'omu yategedde kyakoze eki kyaguddewo naye ng'ate ku ba neighbor abo kuliko abaddala b'omwana ono ng'ayingirawa esaawa zino neighbor taagala kujjayo bwenyi lw'okusinziira ekiriwo esaawa zino asavinga obuki nze sitidde era sijja kutya ate sijja alumiza Spice ndi akoze eki kuba saalabi
n'okusinza information ekola ki wetusinga okwetaaga government eno etuyambe ddala ddala bwebanga ekakasa nti ejja kuyamba bannayuganda n'ebintu byabwe basookera tubuulire ne security ya Spice Diana n'abamuli okumpi basooke bajje batubuulire omuntu ono yabayiseeko atya okutuuka mu kisenge bo gye boogera nti bamukwatidde mu kisenge era omufuula omubbi era bw'aba yabadde mubbi lwaki tebaamukutte kuba ku kyalo kuliko chairman kuliko defense ne bakubira defense ne bakubira ne chairman ne bamugamba wantu kuto omuki amateeka ge Uganda nze mu kutegeera kwange kyemmanyi gagamba singa omuntu aba akusobezza mukwate omutwale mu babuvunaanyizibwako ab'amateeka bamukole ki kino nsaba bonna abagenda okundaba gye bali n'abanene mu gavumenti batuyambe ku nsonga eno kuba bangi bannaffe bafudde mu mbeera bweti waliwo ne gwe mutanalaba gwe mutalaye ku mawule yafudde ne bamusuula eyo naye nga yakikoze munene abantu bano abakola ebintu bino beekulubeeseza ku banene mu gavumenti okunyigiriza abaana kati nga bw'otulaba amanya ganje lwesiba waliwo nange nanze defense kwe kyamula mu zooni muno wetuli amawulire ago twali lwa mukaaga nga tuli mu Ereese nabeera munnamawulire ajja n'agamba nti waabukidde n'alugamba nti waliwo obuzibu obadde mu kitundu kyammwe naye buli butya nemugamba nti aa tetukimanyiko mawulire amakiŋŋambi kyamala n'ambuuza nti gwe defense okimanyi nemugamba nti sikimanyi mbaga nti ne nkubira OC salama atutwala n'atugamba nti aa kyabaddewo kyabadde mu kitundu nemugamba nti nga tetwategedde neyireka nenkubira omusirikale ku poliisi wano ekyamula community n'agamba nti kyabaddewo bakubye omuntu ne bakola ki kyabika ne bamutta era poliisi yazze nekola ki nemutwala mu ddwaliro kati ku lwesande twalinawo olukiiko olw'ekyalo waggulu awo nembuuza OC OC n'agamba nti aa bazze naye yabadde mubbi yabadde omubbi nebamukuba netujjawo ntukola ki nitumutwala kati awo bwe tukyali awo defense oliyo yabuuliza nti ku kyamula mulina tradition y'okuba ababbi nga poliisi temunabakwasa poliisi nemubatta aa ekyo tekiriiko ekyo tekiriiko sewo kubanga omuntu bagamba nti waba okutta omubbi mukwate mutwale ku poliisi mubaamateeka bakole ki bo basalirwamu amagezi kyebayinza okumukola naye nga tebakuwamba atuuze oda nti mumukole ki mukwate omuntu mumukube mumutte kati ng'akakiiko kakyamula kino ekyokkuba omuntu n'afiire wantu mukivumirira ekintu ekyo tukivumirira nezze kuvumirira kubanga buli muntu wanaakwata omuntu n'aba nga amukubye n'amutta twajja kuwa bujulizi kati obujulizi bwawe tetunaba tuyinza kukola ki kubufuna olw'ensonga nti oli yafudde batugambye nti poliisi atugambye nti oli yakoze yafudde kati ekizibu okunywa okukola ki okunoonyereza yavudde luddawa okujja wa Spice okulaba nti abayagala kubba oba azze kukola ki ne bamuttira awo ekintu ekyo tetwakikoze olw'ensonga nti Spice yakolagana na poliisi tebaakolagana ki na LOC LOC tugenda okukibwalulizaako nga tugamba nti kyabaddewo naye poliisi yakoze ekya handlings ate nga poliisi fe tuli wansi wa poliisi tetuli waggulu wa poliisi abavubuka babeera bangi awo n'abantu bangi wali owuliddeyo obukuubagano bwonna before this incident mbadde sinakuwulirawo kerere yonna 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 ekolaki eriwo olw'ensonga nti tuyitawo waliwo nekkuba eriyitawo naye tuyitawo netubeerawo naye nga tetunakuwulirawo kerere yonna yonna ekolaki eva era ku luno twewuunyiza okulaba nti tuwulidde obuzibu ng'obwo bwagudde mu kitundu kyaffe sirina butakkaanya nakamu era newabeerawo awo newabeerawo n'omubuuza nti Spice olina obuzibu ne LOC oba olina obuzibu ne defense
ansubira nti nsubira nti ayinza okuga sirina naye simanyi nti lwaki obuzibu bwabavudde butabeera namba z'amasimu ezaffe nabeera ne namba z'amasimu eza poliisi sirina iye twali tuwogereganyizaako ne spice it's not the first time yali abaddeko byayagala ningenda namu omugundi omwo mu kikomera kye naye nga bw'oyinza okutunula bwote olaba nga alina system ndoboozi ya security yiye the only problem I would think nti she might underrate the gundi the LC that's for sure I would think so it's not a secret kuba talina mbeera yonna eyinza mugaana kolaki kujira nengo ina contacts mwogereza gani one time in fact twayege yali aina kyayagala mukolere yali aina kyayagala mukolere ne bangu ne tufunde tu exchanging amachi amasimu and I'm sure she has my phone kaberoli manager I don't know his name yeah he has my phone ekibuzo kigenda wa defense bo wategedde ensonga eno nga defense wakozeewo ki awunategedde olunaku lweggulo nagenzeewo naye saayingidde munda mu kikomera twakonkonyi nga tewali bakulaki baggulawo naye ngaolunaku lwagizawadde saawa nga mwenda kitundu akukumi bagenzeewo twali tulina omuntu getunoonyerezaako ne tugenda nenkonkonawo naye tewali yakoze eki yaguddewo kati saategedde lwaki tebakoze eki tebaguddewo information gye twafunyeeko ku incidence eno ya poliisi eya spice side ye tetunajuulizaako kubanga ono bwagambye bagenzeeyo jjo basobole okubaggulira bayingire era tebabaggulidde there was no way they could enter kyabana ogambye oyina enamba ya spice did you try to contact her oba ne manager no saba contact yenze tuyinza okugenda maaso ne tukikola officially nti katubasabe batugulirewo kuba bateeka okuba engeri gye balina cameras zaabwe nga batuwokinga balabe whoever is here so let's just wait and see tulaba banaggulawo eyo situation mwetutambulira era olwokuba nti balina olaba embeera gye balina bweti okujjako ku informinga police nti tugezezaako tubayite batunyonyole ki ekyaliwo mu weekend oba before the weekend kati we are going to do it officially to informing the police tugezezaako kugenda okumanya ki ekigenda mu maaso ne batatugulirawo so I think the police can take over from that point wabula nyongera bwongezi kujjukiza nti tukutuusibwako omuconnect properties uganda limited bakafulu ba real estate business mu ggwanga uganda bano bakola ki bagula poloti batunda ettaka batunda poloti bagobera basobola okuyambako okugobera ekyapa ky'ettaka lyo kiba tekiriiko bakuba pulani z'amayumba ebakufunira farmland ebintu byonna ebitukwatagana ne real estate bikwase bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited basangibwa Kampala Road Mabirizi Level 7 wamu ne Nansana ku Mastop Opportunity Bank Building Level 2 wojja okusanga bannaffe abo aba Home Connect Properties Uganda Limited bakubira essimu gy'olabawo wansi biva organic wadanjabisa ddagala lya butonde basangibwa ku Access Building ku luguudo oluka engalabi lubaga road eyo okuli engalabi basangibwa ku kizimbe ekiyitibwa Access Building Dr. Senjobe gy'ali ennamba y'essimu eyo gy'olaba mukubira omubuulire obulwadde bwonna bw'olina yakujjanjabisa eddagala ly'obutonde nagamba eddagala ly'obutonde teriba na side effects ziryawo teriba nnyo na side effects ekitegeeza nti likuwonya ate tofunye side effects nga onoofuna side effects ku ddagala lino eddala ery'ekizungu ennyo oba okitegeera naye nga Dr. Senjobe gy'ali musawo mutendeke ennyo era ndowooza abafulumidde mu butambi buno musobola okweyongeramuko ku maanyi waliwo ke bayita wake up call ke katonde ensangi zino olwa stress ze tuba nazo olw'emmere gye tulya ng'abasajja emibiri gy'anafuwamu n'obwavu
Nze kale ngina nempulire ya abantu gabagamba talina manyi bwaline bizibu kankubulire. Teriyo kitwala manyi mugwanga ngabwavu. Kata ato bwavu buluma abana Uganda buliko ne sponsor. Ebuno bwabutuluma. Era wosanga sirina manyi. Nga bampita zanero manyi matono. Manya abo manya waleti ye nakuwavu. Sirina buzibu bwonna sirina wanuma wabula waleti ye nakuwavu. So simanya oba wake up code naera wake up code n'obeera tolina mu nsawo womunywa weerabiramu n'ofuna amaanyi ag'entaago n'obeera nga osobola okukola emirimu gyo ng'omusajja gyoliku restaurant and bakireka basangibwa kirekaawo maaso ga Shell just opposite Shell gw'omuyimbi osobogera n'otekekawo ekivvulu oba n'otekekawo birthday party oba n'otekekawo wedding meeting balina garden za mulembe nnyo mu kibuga wakati awo ekireka maaso ga Shell genda yo bengo wagira bannafa aba Jolink Restaurant and Bakireka bajja kuba basobola okukolerako ddala bulungi nnyo mu bintu by'okubeera nga weewummuzaako olamanyi stress nyingi nnyo olina okwewummuzaako n'olya ku mmere nga sigo gyefumbidde ate ng'ewoma bulungi nnyo ebyo byonna bisangiwali ku Jolink Restaurant and Bar plus Gardens ekireka Labongo Art Gallery Labongo Art Gallery bano bo basalawo okubeera nga badizayininga compound yo, badizayininga office yo, badizayininga amakaago oba hotel oba ofunye mu lulimi olwa art. Batuukirire ennamba zisimu zizo ziraba wansawo bakubireko basange bamakinde ku Salama Road aba Labongo Art Gallery oba Labongo. Babaita Art Gallery? Art Village, yeah, Art Village. E Makindye. Haji Kivumbi musomi wa dua, gwe nalina ebizibu eby'enjawulo. Weetaagako Haji Kivumbi. Okusomera kedduwa kati ngaba n'abaana abali mu butambi buno bonna mugende waji Kivumbi asobole okuwugula amasimu g'abantu obutambi bwamwe muleme kulabika ajja kuba asobola okuyambako mu ndwadde ey'ebirowoozo ebizibu ebingi ng'akusomereddwa Katonda abe ng'asobola okukwatirako oyite mu mbeera eyo enzibu gy'oba oyitamu ononaku ono sijja suka wano onaku olwaleero it is the final channel bampise zanero alongside DJ Trace kusaidi eri mubeere bulungi.